Palaso ne King Saha mubikkula omukutu gwammwe ogwa X mutunuulire obubaka sipiika abadde bw'ataddeko Anita Among ng'avudde mu leesi y'obwa sipiika. Then mwebuuze avuddemu lwakwagala oba lwakuba abadde takyalina busobozi bugibeeramu. Okuvaamu kwe kuli optional oba kyekisigalidde ekimutaasa kye kyokka. Mufubenga nnyo okukolanga ekintu ekituufu nga mukyalina obudde. Mufubenga nnyo okwetereeza ng'obudde bukyali ku sayidi yammwe. Otherwise waliwo akaseera ak'okwagala okwetereeza nga tokyalina busobozi yadde obudde obwetereeza. Mugonjoole ensonga zammwe ng'ensonga zammwe tezinnabagonjoola, kubanga ensonga zammwe bwe zinaatuuka obbagonjoola mujja kuba temukyalina busobozi buzigonjoola. Nasomesa ku Tawuba enyuma nnyo ng'okyalina obusobozi obwetuusaako ezzambi, okyalina amannyo n'ova ku nnyama etakkirizibwa mu Busiraamu, okyalina ezikola obwenzi n'osalawo okuva ku bwenzi, okyalina ezinywa omwenge n'osalawo okuva ku mwenge. Naye bw'ogamba nti sikyanywa mwenge ng'ate toyinaamu ssente, oba toguvuddeeko mu ngeri eri optional, ebeera ya buwaze ng'era otomatiki obadde olina okukola ki? Okuguvaako. Eyo tebeera Tawuba. Bw'ova ku bwenzi nga tokyalina ssente za kuwa baana ba buwala, eyo tebeera Tawuba. Obwo bubeera buwaze. Sigenda ku mukolo nga talina kyakwambala, sirya masavu ng'ezigagula tazirina. Temulinda okuwangukamu amannyo g'embeera okwetereeza. Mwetereeze nga mukyali ba busagwa, mwetereeze nga mukyalina obusobozi obuluma. Otherwise waliwo akaseera nga mmwe tekwakyaliwo alina mukisa. Kwetereeza. Waliwo akaseera nga kummwe tewakyaliwo alina mukisa. Gwetereeza. Maama Prosi Mayanja, maama waffe omulungi, tusobola okuandastandinga nti maama ye muntu alina okusembayo okuva mu mwana we, nti n'omwana asobola okutuuka ku mbeera eyeevaamu nga ye maama tannamuvaamu. Naye maama abaana bo bw'oba obawolereza mu public munda bagambe ti kale eri mu maaso sisobola bbawaayo mu bantu. Naye ekyamazima wano wayiseewo maama abaana bajja kukaabya. Maama abaana bo public bagisiigira ekifaananyi ekibi. Maama abaana tetugaana bawolereza mu public okubanga tebasobya, naye mu nnyumba bwe bajja esseguko okukyalira mukadde maama abaana bagambe. Abaana bajja kukaabya amaziga. Maama ogenda tutuuka ekiseera ng'oli kitagenda. Abaana bo buli we balabikako mu mawulire balabikirako mu ngeri mbi. Ekisinga okubeera eky'ennaku payasi oyo Ssaabasajja Kabaka yakusiima, nojja n'oyimbira mu maaso ga Ssaabasajja oyo yali kapito. Wali omaze okufuna amafuta agakumala okweyongerayo mu bulungi kubanga wali ofunye endosimenti abandi gye banoonya. Kyali kikumala bw'omazzi okuba nga afunye sabbuuni eyeerongoosezza ebyemabega, tubyerabidde bakusiimye embuga. Naye omuntu eyasiimwa Ssaabasajja Kabaka buli lwabeera mu mawulire agabaamu alina byayonoonye, agabeeramu alina baakubye. Oyinza okugamba bampaayiriza. Lwaki bakuwaayiriza ekyo? Lwaki balabanga ekyo kye kikufaanana? Ono Wizo lwalabikira mu mawulire alabika akuba mukazi.
Mayanja lwalabikira mu mawulire alabika yewerera kutta Kyagulanyi. Maama tugambe nti omuze guviira ddala ku ngoze ya Gwola ng'abaana tunenya babwerere. Maama abaana bajja kukaabya, bajja kuggwako. Nsuubira nti mu nnyumba eyo mwali muvuddemukko enfa etategeerekeka. Lwaki bantu tetubataatiriza nti olumbe oba lukusense bwe lutta omwana asooka ewaka bwe luno n'owookubiri bubeera bugayaavu? Maama waffe omulungi Prose Mayanja ne Muzeeyi Giraido Mayanja, kale ye maama bali babasala ku kyenda kyoba osanga boba maama ndowooza abaana tebasobya. Ne Muzeeyi Giraido Mayanja bano basajja banno babuulire we wayita mu buvubuka. Muzeeyi Giraido Mayanja bano basajja banno babuulire wayita otya mu buvubuka, era baagazisa okuyita mu buvubuka, obuvubuka buleme bayitamu. Otherwise time egenda kutuuka nga tebabagaanira, kubanga erinnya lyabwe liwandiikiddwa nnyo ku bisenge by'obuvuyo oba amannya gaabwe gawandiikiddwa nnyo ku bisenge eby'obuvuyo. Abaana bo basabe okwetereeza nga wakyaliwo obudde obwetereeza. Mutabani wo buli lwalabikirako mu mawulire omukulu ya mentalinga abo buba buvuyo ne weesanga ng'ebitone byabwe bye balina ebingi ennyo, ate bo bennyini be babyeyiiramu asidi. Ebitone kyakwesiima era buli abeera akirina kiba kya muwendo kye, kubanga si be bangi ababeera bakirina. Kati saagala ate mmwe ebitone bibamaleko emirembe, saagala ebitone bibettire. King Saha TikTok live kendeezaamu mungi. Manisuli Semanda TikTok live kendeezaamu mungi. Gyasukka okuma omungi azaala pomini bwasukka waliwo ebijja okukolwako yayogera wano, kubanga ebigambo byeyo tebiba filtered. Wabaawo ebyogerwa nga bizze tebisengejjeddwa. Okusengejja ebigambo kwetaagisaamu okulowooza ng'oyogera, kitali nnyo ku zi TikTok ki live, kuba oba ofukumukira mu vibe. TikTok live kendeezaamu pomini ajja kuleeta obuzibu. Ekirala tukwekeko ku bulamu bwo kati kitonotono, si buli kyokola tibalina okukimanya, na buli move gy'okola tebalina kubeera nga bamanyi kyokola ki kyozzaako. So mukozese omukisa, mwetereze nga mukyalina obudde, muleme kubeera nga Anita Amonge yagambye nvudde mu race ng'ate era takyalina kyayinza kukola kisinga kuvaamu. Kale gisigalemu. Kati saagala otuuke ku mbeera egamba nvudde ku ffujjo nga wallahi tokyalina busobozi bulikola ne bw'oba waaliyagadde, ng'ekisigalidde kulivaako. Abamu ng'oluusi oli mu ntaani ffujjo n'oliviirako mu sanduuko oba mu jeneza. Ffujjo n'aliviirako mpanga nga bamaze okukuteeka eruzira oba ekigo. So mukozese obudde nga wakyaliwo obudde, mutabagane oba musonyiwagane era mwesonyiwagane. Azin okwesonyiwa omuntu n'okumwesonyiira ddala. Otherwise katwerageko ebboggo essajja kankubulye gwe ekintu kimu palaso. Eno ensi si nnimiro nti
nti obuwanvu bugenda kukuyamba okubaako by'onoga. Eno ensi eyambibwa b'amagezi, ekirabo ky'amagezi kye kisinga oyamba. Hayiti yeeyo togikozesa obubi, ejja kutta. Hayiti yeeyo togikozesa obubi, ejja kutta. Enze yeekolera itongwa. Nammwe abali abantu mukozese omukisa nga mukyalina omukisa. Oli ku mulimu okyagulina mu ngalo ogukutte, gukwate bulungi ng'okyasobola okugukwata obulungi. Obufumbo bukwate bulungi ng'okyasobola obukwata obulungi. Abantu bakwate bulungi ng'okyasobola bakwata obulungi. Otherwise eva bw'olowooza nti buli kimu kiri ku sayidi yo, oyinza okwekanga ng'oddukidde Kenya bakukwatiddeyo bakuzizza.